Ogambo tio gambo tia munywanyi wangu omulungi akyewa deyo nokkiriza okuba nti otambula wamu n'olutimbe olwa KSO. Nkusimi bya ddala olw'okukkiriza okubanga mukwano gwange otambula nange weebala okututeekamu obwesige n'omanya nti ekikwatagana ne waka awanowoka osobola okubeera omukakafu nti omufuna bulungi ddala. Ebintu byongera okulinnya enkandaggo kubanga ngenda kutwalako munda mu ggwanga erya Iraq mmale okuba nti nkwoleka abasajja kye bakoze enkambi y'omumerika. Lero Amerika bwataveyo kwogera mazima nti abaana lero bankubye ebya ddala omanya bumanya nti omumerika ekyamazima si mwangu. Manya omusajja asobola okubanga kubayoka ak'ekimugunyu nakubayo ak'ekimugunyu naawe ako n'okamira era n'otuuka okubanga kwegamba ofa kisiri nako n'otuuka okubanga okagumira. Naye ate time waliwo weetuuka ebya ddala omusajja n'atuuka okubanga bw'ati akubba bulubi nnyo nga bw'otuuka okubanga okikweka obeera okoze ensobi. Naye taga okutegeeza mu butongole ggwe mukwano gwange alinange nti abasajja bakulu basazeewo abalwanyi abali mu ggwanga lya Iraq ne bagamba omumerika okoze eki. Omanyi omulwanyi okubuuza eggwanga likirimanyi mu nsi nti okoze eki naye nga kyakuzi n'obakiraba naye nga saaba ye bamubuuza tukubuuza okoze eki ekyo kaakati gwe bakibuuza talina ansa kati bo ne beewa ansa era ne basalo ne bagamba tugenda kubakiba okugalamira wallahi balumbi enkambi ya Amerika. Etuntumuka nno Muliro va mu bya bulijjo bino si bya kusudya naye nkugambye lunaku olw'omukaaga enkambi ya Amerika etuuse okutuntumuka Omuliro. Bannairaka ababadde walawalako nga balengera ekikka ekiva mu nkambi y'Omumerika batuuse okukwata bu video era ne babusaasaanya nnyo ne bagamba mulabe kye bayita enkambi ya kirimanyi w'ensi eno naye nkugambye ekibaddewo teweerabira gye twa atandikidde nti abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri baalumbye ekifo wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Siriya mu kitundu kye bayita ekyemaza gye batuuse okubanga battira abakungu ba Irani bataano balambirira. Kati Irani jjukireyo tenaba kuvaayo kubanga yeesasuza wabula buli fujjo erikolebwa omusajja omuyisirayiri bano abakambe omuiraka baliteeka ne ku Mumerika. Bagamba nti fujjo lyatukolako Omumerika naye ateekeddwa okubanga bw'atyo alivunaanyizibwako. Kati ky'ova olaba nti Siriya bw'emaze okubanga bakubye ne batta abakungu b'eggwanga lya Iran abulwanyi tebatandise kubuuza Amerika abali mu Iraka kuba bayinayo banatuukira ku Muirani kati babuuza Amerika kuba Amerika eri mu Iraq abalwanyi babuuza Amerika sooka otubulire mukoze ki. Bakafaananyi nga Koni bamutidde abantu be omwogezi wa jiri ya Koni n'atandika okubuuza Museveni kikyokoze naye nga nabo kyabakoze kikyokoze kati abalwanyi babuuza Amerika kikyakoze Amerika ne yeesikamu talina ansa abuutikidde matama abaana ne bagamba nti aya baasono kirabika afuuse kasiro ne balyoka batuuka okubanga bamuwulugumiza mukwano gwange ebikola bakoze obulumbaganyi nga buteeketeeke bulungi ddala babadde smart nnyo ne batuuka okuweereza budrooni ne baweereza n'ebikompola byennyini bituuse okubobonga Ainal Aswado US Occupation Base eri munda mu ggwanga erya Iraq. Era kankutegeeze ggwe mukwano gwange alinanga amawulire ge tufuna galaga nti ebadde missile bombardment basindisa abasajja bu drone basindisa ebikompola abasajja ne balyoka bagattako n'emizawo zennyini ne bagamba nti Abamerika akamanyiro kasukiridde nnyo wuya very sorry okubanga tetugenda bayisanga bagenyi obugenyi bwayita myaka gy'emabega naye kati bwe kibanga mukyalemeddeko okuwangalira wano akaseera katuusa Abamerika okubanga musabika obubina bwammwe kubanga kisirani tugenda kubanga tubakuba. Waliwo omukungu w'eggwanga erya Amerika atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange avuddeyo n'ayogera ye kyategedde kibaddewo mukwano gwange. Nkugambye nti omukungu wa Amerika omwo yavuddeyo n'akyatula n'agamba tubategeeze ekyamazima ebintu si birungi ekyamazima ebintu si birungi okusinziira ku mbeera bw'efaanana. Several ballistic missiles struck at the Ainal Aswad base. Abasajja bakutte emisinga egiweleddeko ddala ne balyoka bagitunuza mu base y'omusajja w'eggwanga lya Amerika. Emizinga gino gikosezza kinene nnyo ky'olina okumanya gikosezza kinene nnyo naddala enkambi y'abasajja b'eggwanga lya Amerika. Okusira ku mawulire ge tufuna mukwano gwange mu kiseera kino abasajja batubuulidde
a large portion of Ainal Aswad base is severely damaged with reports of several injuries. Okitegedde nayejjukira nti abagatuwa gano si beebo abali official mu gatuwa. This is not the official statement from U.S. Army. No, amajega America nchiddamu kebere Department of Defense ya America. Na kugamba toyina kusubira nti esobola okubaako kye kugamba mwana wange teri teri. Wabula bana abategedde mukwano gwange ebifudde bye batugamba nti a large portion of Ainal Aswad base yo eri severely damaged. Kitegeeza nti oludda lwa base eno olumu abasajja balukubye abafudde kitegerekese gye bali abalumiziddwa gye bali era ng'okusinziira ku mawulire agafuniwa okuva mu Iraq gagamba the attack was carried out with a barrage of approximately a 40 BM-21 grade 122 millimeter rockets ebyo nabikompola ebikompola nagamba butogera ku BM-21 ebikompola ebyo ojabira banga emundu zaabyo manyi nayo zaawukana zaawukana emundu na kugamba walojo jjo kulaba ngeine emitutu kumpi amakumi ana walojo jjo kusanga ngeine emitutu kumpi 16 mikututu abiri mugumbo esobwezitio kati abasajja bazikozesa nnyo okuba nti bawuzuumya n'okuwulugumya emizinga ne gisobola okubanga jigwa oba oli omukwano gwange mu modoye kati bo bannaffe ab'eggwanga lya Iraq ku mawulire ge batuwadde batugambye kye bategeddeko kwe kuba nti mukulumba enkambi eno y'eggwanga lya America abasajja bano abakambwe abatanywa guteeka basobodde okubanga bakosa BM-21 grade rockets zibadde amakumi ana zibakanyugiridde enkambi y'omusajja w'eggwanga lya America ekyaddala ne woba weeyitaani ne woba weeyita kabijja byenkana bitya omusajja tayinza kubanga asumulula mundu eyo n'ogamba ntaakwase ne bw'oba osobodde okubaako ebikompola by'owugula naye kkiriza gaana waliwo ebiteekeddwa okubanga bikukwasa kakati namalira getufuna ngalabo wano kusira ku bannaffe abagafulumiza okuva mu ggwanga lya Syria bali reporting multiple casualties among US personnel nti waliwo abafudde mu bajasi b'eggwanga lya America era nga batugamba nti in fact bangi just abafunye traumatic brain injuries tebasigadde kye kimu bino bigenda okujjanjagala nkujjukize nga government y'eggwanga erya Iraq ekyalemeddeko okwongera okubanga bwetye kubiriza basajja bakulu bano babagambye kimwandi badde mukola basajja bakulu muve mu ggwanga lyaffe erya Iraq abasajja bagambye ekiddamu babagambye ekyokkola kyangu nnyo muve munda mu ggwanga lyaffe erya Iraq weerabidde omusajja mukulu Ali Sudani saba minisitu w'eggwanga lya Iraq yongedde okubanga bwati akirambikira abasajja b'Amerika n'abagamba basajja bakulu mwandi badde mwefuga ebyaddala mwefuge tubagambye ebbanga lye mumaze wano limala mwandi badde nga mugenda basajja bakulu naye gwe manye ebbanga Amerika yamaze mu nsi ya Iraq ashhadu an la ilaha bagenda kukoda myaka 20 kwegamba era balinda ekyabajja mu ggwanga lya Afghanistan oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 20 kyekiba kibajja ne mu Iraq oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 20 Amerika yayingira Afghanistan mu 2001 yafubutuseyo mu 2001 gy'emyaka 20 Amerika yayingira Iraq mu 2003 kati tuli mu 2023 gy'emyaka 20 bagigamba vaayo ng'obudde bukyali Amerika yeesigereza kati abaana bamaze okubanga bamulazeeko bulazi bw'oyongera okwesigiriza ebiddako tujja kubanga bw'oti otuvunaana naye era akakyekola nga gavumenti yeegamba diplomatikale mutuviire basebo tubakooye mugende era ne bano abakambwe buli lubalumba enkambi z'omumerika gavumenti ya Iraq tesobola bbanenya kwegamba esekera mu kikundi naye mu bakobe nebine bikubire mu bakobe paka libajjo kubanga bafuluma baagala tebaagala bana abaana beesasuza ogamba otya kyatambudde ne KSO muzikirize mbaagalize ekiro ekirungi Mukama Katonda akuume.